tumanyi tinafe betu wakala kumuchara tute mikisa je na mwabachara ni mubira yunga woyagala umuami ote mikisa je so mjimu nabe kuchogo tuine biogo vya mirundi kukinda kubango tuwa ya masamu biogo kichisoka echambulula echomu kisa nechitebe nkeza yeso ngaruachi mkugambye titokirizi wakunaba kaya ayana ngatunda bakwe yogoro lako vili mchi bisirani nti ebisirani bulwadde obulwomu mpewo ebisirani tubibalenga bolaba viral infections nti furu asobola okukwata nkubadde mulamu bulungi nendo emirya wantu ngempewo nemuleta nemukwasa so n'ekisirani bwekiri it's a viral disease nakyo basobola okinsiiga ekyokuba ng'otambula nekikukwata osobola okwebaka n'omusajja abasajja bangi nnyo ng'agamba nti kangende bangambye ekisirani kyalina kireka muwala bwati ogenda okulaba ng'omuwala yes, ogenda okulaba nga wali ofuna date nga zikujja mu kitundu kyo ne zikutwala ebbali nga kati abakuyita bakuyita mu bbaala za ku kitundu ofuna omusajja mwezi gumu n'agenda agenda abamu abakyala abalimu ebisirani nga kikuze omusajja kwana ne mugenda mu lodge na parking emotoka nasanga ng'ettaala lye balisumuluddeko kundoti musanvu ndoti ndoti asati umuenda chenda mwe musanvu musanvu neno ti musanvu noti kano chenda musanvu chenda noti musanvu ne emkini noti musanvu munana musatu nkagamu musanvu asatu noti munana oboyita Kojja wanji ndwadde chingo jeko baso tunuli denyo ebi kumbera zo zeza sexualize yes ndwadde chenda la kwezi na yogira kwa alusaz, na yogira kumagumba agaluma, mutwe chifu kumaso, okusanyalala ewe naba ntuliwa sumbu ya dala abami, bonga sinaba actually na kuvao kwenye nsonga abami kusonga yu kwe janja, wachikuru ni abami baga yala nyo katula bawa na abami iti munebitu, elana mumu yevali abanafu na inzo kubesimu naga sagala kujao waliwo abantu abajja okundaba nejjukira tukwongera okujjukiza nti lusisaafu olw'ebyobulamu tulaba omuntu omu ku omu y'ensonga lwaki tukugambye nti keera ku ssaawa bbiri kubanga tu ssaawa kkumi tujja kuba tuvaawo kuba tugenda ate embalala tugenda kuggalawo n'embalala ku agipumotel naye wano twagala bayi ssaawa bbiri ez'okumakya tukimanyi nti embeera y'obudde esobola okukyukamu nene weba ekyankalanye eti tuyambe kera funa ka ambulera oje tugenda kubanga tutandikira ufo kujja ezo la sawa 10 ndatonda bakujja obojja kutulinda mwaka gujja bwe mugenda okudde eno bwe tuba tugenda okoma ndo kwagusigadde ke nnaku singa 10 kitegeeza mwaka ogujja tuvujja ofuna enteeka teeka ate ebidala ekomawo kati kozesa omukisa guno tugenda na muganda ate nabagambye sagala muntu agenda kuingira Christmas nga mulwadde ebyo musinda sinde ebyo bisimanya omutwe gunnuma olina tubadde twekwasa abasajja nti nsibye ku mulimu nkoyi nikati uli mulivu oli wakaweewasa banange tewali kugenda kwekwasa abantu nyumba zetale nyumba oganyo zikuba ok kanso kemba jukize bantu bange nti Kojja tugambe nti osobola okubukinga encha nogamba nti nze kambukinga olwokwe wala omujuzo ojja kuba okuba ku namba z'amasimu zino uwammanga ogenda kuba ku noti 7776 enkaga mukaga ana mu bbiri noti 7 eya MTN oba Airtel noti 7585 noti emu abagambye sobola n'okuba ku hotline in case ngeze namba bbiri ozikubyeko nga teziyitamu chapchap osobola okuyita ku noti 7591012 oba noti 7591 emu noti chap ngenda kuba nkwatayo ku masimu kubanga ndaba gaka abantu kirabika balina ebibuuzo biyitirivu nnyo nnyini za kwatayo ku masimu babuuze ate tubeere nga tweyongerayo hello wanje naawe akolereza sebo sebo yes sebo Weba yokusema sebo. Mm.
Webale kuba musajja muganda mulamu bulungi. National water. Kale, twesimye nnyo. Yanzizza kankwate yatuomulala tulabe. Hello. Panje. Nawe koleza mukwano. Kale nyaba. Alright, dear, bagenda kuba bakuddamu katufuna ono. Hello. Nawe koleza mukwano. Yesaba. Nkale mukwano. Okay, Kojja agera kuba kuddamu. Hello. Nawe koleza mukwano. Wamuna ange sebo. Yes, sebo. Kale sebo, nina kudamu. Nesa logo tubito ya zato ya zato. Nesa tukatu kembine vivuzo, tukatufuna wa mukisa tufuna yu nga babili. Oh, nesa wanga kande katulidi dempi inga, tuja kuchileka. Umami ya soka abuziza, elinya sali wandisa, na ichi buzo chechili kuwati. Na antati ya biduduma wechi wanga. Agambi, bwaku, ebanga lia mazenga akuze. Alaba masaji ya wakuze miaka kwa gendo kufuruma, kufuisa. Alaba embera emukaru. Atonyeza kutonyeza. Singo gano kugema embera eno. Mgochari mumiaka jino. Chitegeza ya gara gana bonokula ujatawa niziwe chirwa dejo. Prostate na gambia nti. Eringa bora bomuchala nti akuza agenze mumenopause. Nafa basaji chuka mumiaka anuwa kuda waguru. Ebera damaged. Sokati kulwana kuberanga eranze muddagala lyempa abami kizibo butamutera mu ntekamu big brand yono ayaddagala eliyamba ko kuziza prostate okujja oyo big brand then nemba terako ne hem prona prona nebo dayo nokola research ebimu ku active ingredients ze prona africana eyamba kubami ku prostate yabwe. So biyemi kubintu yetekamu mu dagala lyabami lyetubawa. Era omuntu kasaba ngasukka emyaka 3 okudda waggulu. Sobola kuwa treatment ne sikwera kwa big brand. Okay. Waliwo omuntu mwami yabuziza ebika bya national water. Era y'omwoyo. Of course tuyina bya mirundi ng'esatu. Bya national water. Yes. Naye kyengenda okusaba omukulu ono. Akwate simu yange. Sajja Muganda mulungi mulamu nene katijanjo musaba akoze semu ku ka big brand ne yes umusajja wakugamba nti no ntambudde gwanga lino gwange nnyo bwakosimanyi face bwafanana ajja yongere musajja muteyuka nze ndo kati oyo bwajja nankwata n'obulungi sa n'omwaka treatment akw'obwerere omanye ekinsanyu sanga omusajja omanye essanyu lyenfuna nga Kojja w'abantu ng'eggwanga likkubira essimu n'akugamba nti mbatabadde omanye essanyu lyembeera nfuna era mwami sebu bw'oba osobola enkya gyangu njabbaako nja kuwa kavimeni extra kabwerere kati ono teyeetaaga nnyo okukolako nja kamuwa kavimeni extra kabwerere bwenamuwa kavimeni kano ate agenda na kuzuula etype ey'okusatu yakazuulako bbiri kati ate waliwo ey'okusatu jana kuzuula eyo
Obanga ali kachaya kaka vaku sigiri. Era esimu yange eri 07 7 8 7 7 8 7 7 8 7 7 njya kusaba nenda rajibasemere njya kusaba programu yeye yekiro onchaze muko ngenda kuchaza kati bine bikamba dembi muwera ku mpewo nero kuba ntino wali wali muzo eri nero kuba ntino ka programu kafe abana ko ebali na buli kimwe cyo kulinde ndoge na kubera we kiro ikiro njya kubera njya kuchiba wawali sawa tani sawa tani ekiro muzibe bibiri tugenda kubera wo full house yakutwa mulira basuke ko bibiri yesi be sawa tani ndoza nange bitiwe binji kambeo so kati mkuru we kiwanga kiwangala kiwangala esimu yange yo kubiri eri 07 5 9 bane mukwa chabulonje simu bibiri 07 5 9 100 200 nene yafe ya bulije eri nomo eri 07 5 8 5 5 2 5 0 Ania yeah, ngabwe so tuteka ka kantu kali nti nendwa dendala nyingi bwe banga asaze okubula bintu byenzi janjaba tuyinzosula okusula wano naye Ania bwababa tebanna mulongosa tumujanjaba akerebukezi naye bwe balongosa ko yetajja bwe tojja kwe gamba Kojja yego balongosa ko tasobola kuona era agenda kupera ku kisobuli kadde kakati muchala makanga kati ono gwata nalongosa ko ngabo gabe tebanna mulongosa tokirira kulongosebwa wabule encha mukeze sawa 2 aje wano ku community bamujja wali wagambia yagala okufuna ku kyogo agambia agala gala jete chakola mulungi jangu chifuni atenno kera yetu muwera ko ne musimbya nyiriri takoma ku kyogo kyokka iyo yini tumuwa omukisa ne tumuwaneka musimbya nyiriri abantu bangi babeerawo ne bagamba nti abasawo ba habo tebawangala mu katale nze nakamala emyaka 11 Kojja osimba wakati kyembo zati na baba mukyala kamusinga nyiriri okamutumwa nenda kati nasukubye nnyo nasimbya kati omukyala akonkeeta omukyala mwaka musimbya nyiriri omukyala muwa package gweti we malomo we kyogo ne muwera ko muwegwa ne muwera ko oluganjo ne muwa n'omukabira n'omwami naye abakafuna kamusimbya nyiriri kati yo mwami we mwaka musimbya nyiriri ate muwera ko ekipayo payo kati kati yudi sa ino kujia mukyala sa ino kujia ne nabosi kati abami amanyi lwaki ennaku zino nti abami bali akuva entu ebyobwerere nosanga omukyala nga yamweteramu akasente nina omuvunnamira byalo ng'omukyala yateekamu mami sente eramu abavubuka keera ku makya labika bulungi jangu nguwo muvunnamira byalo Kojja ekiro ngenda kukyaza mu mumbu naye kakati Kojja omanyi kyogenda okutukola okimanyi kumanyi kakati bagende bawe apo akavunnamira byalo kati gwe okimanyi mulakaapa batase gwe okimanyi nti eriyo abantu abavubuka nga bakola mu kampani nga ba CEO ne badayirekita bakazi naye nga baagala ku bakozi bakozesa kamusinga nyiriri muvunnamira byalo gwe jamu sisirizo nti njagala nkufuna kamukyala sanyo umwami lege dise masaka byalo judis kera bukezo kwa kitatu je guno muvunnamira byalo musajja ne bwaba ku mulimu ugenda okulaba nga buli kyakola bavunnamira muvunnamira ati si yako definitely ndale ya eta gabo kamusinga kati muvunnamira byalo abakyala musimbya nyiriri mukabira bali tenda lulimirumu ye ndobo yina anti bakube simu nti mne njagala ku kalanch kagendera we immediate ku simu ye kimanyi nti no aji tuli wano simanyo banayo wali okwanye ko nganze sinyo but wali wo mukazi akubire simu na kusaba lunch ngayaji kusabye kusawa nya ni waba wakubira ku mukaga kitundu zigendo wera mukaga ana ngayaji funye ngayaji kusabye kunyato namuwa iki kitufu kisoba kiragala nyonyo yaje wakujja kitonsa na afuna lulimirumu olite yajja ekigamba ayogera kimu na nomuwa mbaye simbirizo ka tusibwo bugeze wali wone wakyasi n'ikironi kamugire buddande yagambye nti bweye gata ane n'omuntu we
alwawo okujja. Ekyo kiri ku buli muntu kasa testosterone zizo zikendeera. Era kulimu ku ddagala lye nnina lino Vigamen Plus, TFT, Vimen Extra, bino batokyabiroopa. Kati unaloopye ku poliisi. Tibanangu uyo yanzibye ngaita mu lujja lwa poliisi oyo teyetaaga kugenda, teyetaaga enforcement, awo wenyini we mumukwatira. Kati gwaloopye nti simanyi ogenda luutu emu n'otakomawo ne bikusumbu. Akeere. Oloopye ku poliisi keera. Ne busha shira agambi na ye kamusinga nyiriri agenda kujja bas bali ya wene business abakenda ugenze miaka 10 na gumu erabo kila kuma cha nononya musawo ji musawo ji wa hapo simanyi na kumanya tuingira sawa tuingide sawa musambu na inze nsobedwa na kusobera kubanga ona agambi muvunna mira byalo mama wange ya kamfunono agweta asimubirizo mama yakumunaza eh abazadde munone ne chogero cha bana just as kuchapa iye bakari ka dexter Ezo ziwonye. Ano makanika Dixon ebimu ku bintu endwadde ezili simple mba kitonsa esoka diabetes ennaku ziba asatu nga sukali ali nnomo eyokubiri ulcers eyokusatu bino mbusimanya abami siwangala musena kusobola kunta kakasa kwako yes kakasa kwako era abamu Nize kwako bujulizi. Nize kwako bujulizi. Nange kwako bujulizi kwaka kakabani. Isha. Ate nange nkakoze saa. Nize kwako bujulizi. Nange nkakoze saa. Nisi nise. Sokele hako kamfunono. Baga ante muganga teyega nganzi chatandikira wange. Wange. Hajibu wabaku wako bujulizi. Bas. Sokele hako. Nisi nise. Hela. Kamfunono. Hela. Oko uliza sebo. Mwembagala nya batambuddeko. Jeje bino. Sebe dagala weliri. Tekiri ku mukyala yekka. Kale jeje bino atoyeko. Tekiri ku mukyala yekka. Wewe na abami nga infection zibaluma natuko kubanga na hivu wa releasing kabladi na yoro okuba nti abali lizinze mu placenta ya mchala kati wa mchala ye ya achiraba kati wa mchala naloza nchiku mchala chiri mirundi emeka ebiri lukubanti farami yudestura ya filosofa la jitu nula munu ojiraba but na yo itu kane lizinga that kabladi na hivu chibanga chizize ku mchala wabao hormonal imbalance. Abachala tuwa wakolela mens 4. That is menstruation periods 4. Kati alimwe chirungo, echibalancing hormones. Omuchala uliwa suke na kuze eza periods 3. Chitegeza alu hormonal imbalancing. Kwekulawe yu complication yeja, nolabanga muspamu zize, zili motu sayi sayi. Oluusi, chiva kukubiranga, trichomonas vaginalis wa ecoli, za multiplying. Nezita buli obuuka butuita trichom candida albicans nowesanga nga obo bwennyini obuuka bwe bufuluma so endwadde nnyingi nnyo ebitusobola obutabimalaayo byonna naye ekirungi ndi mu kitundu kyammwe natuuse dda tekyali kulanga kulala bw'oba oyagala kubuukinga essaawa eno essimu eri 07 76 42 07 walu abantu amba yambuza natuli kumpeo. Tumetuba kumpeo, kuredio. Uluwa usomesi muzono, usomesa.
naye amazima gasigala nti mazima. Omuntu ategedde teyetaaga kukuba simu. Atambula butambuzi nakola ki? Najja. Naye olw'okuba nti abamu ekifo kyaffe bayinza obutakimanya, kyensonga tubawa essimu zino. Tugenda kubeera enkya okuva ku ssaawa 2 ez'okumakya paka essaawa 10 ez'akawungeezi wano ku community embirizi. Gwekera bukezi otuukaawo. Bwono otuukawo era ojja kuba olaba bakitonsa bye bakampinze. Tugenda kujjanjaba endwadde zonna. Twagala nnyo abantu abanaasobola okubuulira bannaabwe ku mulundi omulala. Mwe abalina ebirwadde ng'okimanyi nti ekirwadde kimazeeko ebbanga.